Oluvannyuma lw'okujjanjabibwa ewiikisi ezisoba mu bbiri naye ng'agaanye okuwona. Nze Waswa Emmanuel, muli mutya mugye baliko gye mukwasaganya ku Facebook, tubeere Waswa Emmanuel Rose Constructions ku nsonga z'okuzimba. Mumunoonyeko ku 0788894 795. Agamba ki mukyala Rose Gamya ansankulamusiza, saako n'omuwala Mary's Blog Uganda, how you doing? Brian White, gwe twogerako, obulwadde bumulumye mwana tu, ono omukulu yali site tycoon, akyalinamu ku sente ze ndowooza naye takyasaasaanya ekyamaking nga Brian White zaali sente ziyajja naze nnyingi 2017 awo munange neyegulira erinnya ng'omusajja yasinga ogaba sente era akyanza ogaba sente musenja leeno. Omukulu ono amaze wiikisi bbiri ng'ali ku kitanda awena kasero ng'ekimulwaza ki ebintu bya Brian White bye si byangu. Yatandika okufuna complications zino oluvannyuma lw'okufuna obuzibu kwali okubali abawala bemujjukira Stera oba ne Letitia abo babawala bebya abajja ne bamutabukirawo ne bamuteekako emisango you know stress ne zimulinnya ne zimweyongera oluvannyuma parliament ne musamoninga poliisi ezesumbuye makage bingi bingi awo yafunira complications n'agwanga asaaga n'atandika okulwala ensi netukigaane Brian White mulwadde people thought it was a joke. Omusajja n'alwala mpola mpola ogenda okumaliza nga wuuyo ali mu ddwali nakasero akazeeyi kagwa padde kulabika nti bamujjanjaba. Omukulu amaze ebbanga ajjanjabibwa kigambibwa alina obuzibu mu lubuto obutanaba kutegerekeka bukya obumuluma. Nasembye okumanya okusinziira ku PRA we ndoza ye kasuku yes kikuwaza banga baatugambye ekisooka kya byonna baakutta ebintu ebimu ku samples ziri mu lubuto lwe nezitwali be South Africa ayongere okubanga yekebejebwa bazuule kiki eddala ekirumu omusajja ono ekitanategerekeka lwaki obulwadde busiimye makanda mu lubuto. Naye that's a by the way omukulu ono olunaku lwaleero asiibuddwa mu ddwaliro nakasero nateekebwa mu ambulance n'addizibwayo mu maka ge. Simanyi oba kivudde ku ki kubanga ebiseera ebisinga abantu bazza ku waka eddwaliro kasali kulemerera in most cases bwe baate bakusiibudde nti owonye baabagambye genda ofiire ku kijja kyewamwe. Kati omukulu Brian White ensibule gye bamusiibuddemu nga bagenze bamubikkiridde ng'embeera gy'alimu si nnungi. Video ngirabe n'ekinalikirizaamu ko kati tusibete bamusindise genda kufa naye abantu kasaba ne kukusindikiriza ebyo eitho oyina okuba nga owonye oba ng'ogenda kuwona naye ate kyentegeddeko embeera erina bakola ki kukyuka kati waliwo amalwaliro mwe bakujja n'ogamba olaba wano waganye there might be problem and a bigger problem wakulute ku kesi kasite kusiibula nakasero nekusiibula banja abawoneddeyo mwala ba Evelyn Lagu wano yali awedde baamuteeka ku nakasero hospital wano just yamala ennaku ezi n'atereererawo paka nakati onaani gundi ono mwala omulala Shara Short ne bamuddusaayo naawona naye Brian White wiikisi bbiri z'amazeeyo embeera eganye okutereera there might be something bigger than what we think. Anyway, bintu si byangu katulinde endole kye natugamba ligina tugamba ki lwaki ali bubi balabike nde ng'avugiddwa natalibwa mu maka ge mpola era nga wetwogerera gy'ali agezeeko kuba nga yesootinga bwatyo bwatyo oba obujanjaba nabo bafunira waka maybe nga bw'alinda ne results ze oba osanga results bamugambye azirindire waka oba osanga badadduka bbiiru tumanya bira bisoboka nga walaba ali mu ddwaliro tewali nnyo kyanjawulo kiriwo ate akazeeyi kabaka alina okugenda padde so ndoze ne bagawo waayi katubuze waako bakatudde waka obanye ebintu biba bina okubamu okubalira weva macho ina sete meka naye munaye buli kintu nozooka n'okirowoleza emirundi emeka ebiri nze Waswa Emmanuel.